Oja boyingire mu bintu bya ogenda fuuka mazi atoyingira mu bintu by'abayaaye tegeera fe tuli bayaaye alikuja kujenga oli fala oyingire mu bintu byaffe omulio gukwoche yamaani Kapa Cat ndabyakuleetera nti lwaki wamusaba kolabo Kapa Cat alinga ki alinga emmana agambye wamusaba kolabo alinga emmana maye bakukame bali eyo simala gamani yagagundi yo mengo likiria ndi bulungi nnyo sebo kazo kenyaniriza abantu abali ku channel tuli ku the Truth Gossip channel tuline Gravity omutujjo eyafulumiza oluyimba olupya waluyita okwepicha mulimu omwana nga asaba kabalagala ayidde kigambo ekyo nakikutte nnyo era nange nagwe nasene nga gwe kabalagala ayidde lwaki tugenda ntumulya netwepicha okwepicha nono kitegeeza kuba bifaananyi okwekuba ebifaananyi Picture, taking a picture, okwepicha ne content addakaawo as in nti okwepicha jangu tugende ne mukwepicha mukwekuba ebifaananyi then waliwo verse egamba mugamba nancha kabalagala anti ajje kabalagala ebyokulya weebiri tugende tweyagale kabalagala ayidde gonja ayidde yaman tugende tunyumirwe twekuba ebifaananyi tugende ku mazzi tunyumirwe lwakuba kati munnange mwendowooza yammwe ate wali yatadde mundowooza Gravity sigwe naye abasinga obungi bange abantu abasinga olwaki oba lwaki topics zotera okuleeta abantu bazideetamu ebintu anti balina obwongo obutini omuntu ng'obwongo obutini nga gwe eva ekintu kiraba direct bwotyo kitegeera kati nabuuza nga ani alina ennene nga ŋŋamba mpuutaba ne balowooza ebirala buli omu nayogera kyayagala kwegamba buli munauganda muvubi balina ebintu bingeri gye babirowoozaamu naye nze mba straight n'ebintu byange empuuta yamaani buli omu aweeko munna akole ki buli omu afune olagamba oli alina emuulwa waliwo gwogamba Gravity olaba ebijanjaalo era bijanjalo nga bw'okiwulira beans emiramu ogijjawa nzijja mu mutwe olowooza n'omanya ki ekiri kake ekiyinza okukwata abantu amangu ate kati industry nga bwe yatuuse bwodda nnyo mu kubuulirira abantu bano banyiivu oyinza obuulira omwana nakukuba ejjinja ku stage ombuulirira ombulira kyoledde embeera ebabuulirira kati so nze nasalawo basanyusa bayimbira ebibantu bibajjako nnaku kuba ebintu by'okubuulira nabiyimba noli wava inaga Gravity tobuulirira mbuuliridde abantu okitegeera n'ennyimba ze nayimba n'ebiriwo kati nabiyimbako dda mu moto guliwo agagambala nawaka moto nayimba buli kimu gwe bukyolaba wano n'ennyimba maana abantu bagende bakole ssente n'ennyimba teri ddogo okitegeera naye ensi kati ekyuse bw'ogaana otambula n'omulembe mwana oba osembye kuba ne mu America abasinga okukuba kati buli kati bayimba ku masaawa gaabwe kituufu batupaka bakubanga rap nayogera ku nsi asino change nze nayimba ku change nayimba ku bikoze bitya saawa za kati abaana bakuba ba 69 ayimba ku nyash nayimba ku ngatto nayimba ku saawa tegeera ebintu bikyuse kalimu abagenda okwefuula simanga muli bakulu nnyo mwagala nnyo obuulirira nga ffe tufuna ssente kubeera yajja kugula Gravity alina ekitambula gwosigale n'okubuulirirako waawo n'okubuulira kulungi mujja kugwera eyo naye lwaki abantu bakonsideringa nnyo music wa mwoyo kati nga gwokubye kati bajja gamba mbuno okwepicha tagenda weza mwezi nti buli mwezi oba olina okuddamu okufulumya naye nze ennyimba zange zirwawo ne saaza kati tusimbudde ekyalo lyako tegeera n'okwepicha lugenda beera ate ekyo ekigambo tekijja vaawo kuba eyo kati ŋŋombe eyingira mitwe gy'abantu tegeera buli omu asobola kikozesa nga bw'ayagala oli yeerabira muze nnyimba ekigambo nga kipya ekigambo ekipya mbeera nkuliyetinzeewo ekintu ekipya tekivaawo tegeera so nze music wange alwirawo ddala our artists bana balala we bagoyinga wrong naddala mu titles olina afulumya olumeno nga lulungi naye nga teruli kake nga bantu lwanguwa kiva ku ki siyinza manya naye nze kati manyi audience yange manyi gye nnyimbira manyi abantu bye baagala nina music gwe muyita music abamu kale gwe nnyimba ne mupimamu nze nga sinnataluyimba nsooka nenduyimba nempimamu ngenda ku show nenyimba luno nenyimba ne luno nendaba tuliwo olugendo kwanguwa okukwata mu mitwe gy'abantu tegeera so simanyi buli omu alina engeri gyakolamu ebintu bye weewaawo nze ndowooza right now ensi speed gyetambulirako olina okumuvinga n'omulembe gwa TikTok kkirizagaana
kitegeera kasita okkiriza ekyo ekino ga mulembe guli bwe guti kyekino waliwo omulembe gwali gwa balansi nga tasibye balansi abafala ne guvaawo kati bw'osigalayo eri bandana gugenda funyako mpale okugulu kumu waliwo n'engato zebayitanga supula nazo zalina omulembe gwazo kati gwe bw'ogaana omuvinga n'omulembe oba osigalidde yamaani nga tuvuddeyo eyo nakululya juzi ng'okumeninga ku kivulu kya Martha Mukisa Martha Mukisa tuyita ffe maiden concert ye eyasookera ddala afuna ekikangabwa si kikangabwa already ye achievinga kuba ne right now tumwogerako wani mwogeddeko ddi ate fena show zaali zitusazeeko nze show yansalakawo wennyini ku Freedom City bagiyitanga teri ddogo concert anjijjukira yansala tegera saafuna bantu okitegeera naye ekikuwa okuyiga nomanya n'okwetegeka abayimbi bangi bakoze show turn up nebeera nti ninnyo naye after ne bamanya kyeki balina okukola engeri gye balina okuddamu otambuza ekintu kyabwe kati entandikwa tebanyangu naye of course abantu beyafunamu Martha Mukisa beebo okitegeera era ye kati yawininga yasimbula kati amanyi ensobi we yazikolera amanyi okitegeera already yayingira mu lugendo olwo so next time kyemanya ajja kufuna abantu nga bayitirivu kuba wakabi ng'olowooza nga ye buki obwo bwolaba nti no obwali bulumira awo bwamulemesa okuba first of all nja kwogera ku kifo nga kyo kyali kyakabeeramu ekikangabwa ky'abantu okufa ekirala timing abantu ennaku zino baliyala mukkirize tugaane abantu baliyala sente sikubuza baana ku ssomero sente zibuzeemu simanyi lwaki ne sente zeekuttemu kitegeera kati omuntu akwate ekiwaya kye oba ekyebiri kye so kati oba olina obala nze olaba nga nkola show zange embala nenga naye kati n'ekigambo by the way sisaaga nakyo kyali tekikola kitegeera omanyi ne tayito yagundi kintu kikulu sisaaga ensonga lwaki abasajja bakolanga embuutu y'embuutikizi ng'owulya gukanga ekigunda ekitoobero enkuuka olina okufuna ogunnyanya wano e Uganda naye bino ebintu live in concert simanga ebintu ebyo birina problem ensonga lwaki abasajja abasinga okufuna turn-up ezakabi wano mu bivulu baneeminga kintu nga kikanze nga owulira talanga nkomuno owulira ogugambo kabisikandagala okitegeera onsaanuula okitegeera meka miliyoni mwennyini yakola gwanga mujje ng'okiwulira kinenge gye kisika omuntu awo wakontributingawo nnyo naawe okuyita ku bantu of course kamiri naye mwennyini akimanyi engeri gye nakikolamu napikira ddala endoogo okitegeera ate nze ndi mupisi wa ndoogo yama nenkipika kuba byatambulanga babiri nakifunamu kuba nange nafuna tokability nga banjogerako kati so ne taito kikulu sisaaga kyali kibulamu so singa yatimba sango ndoza kyandisa abantu eriyo okukyajinga abantu ekyebiri kuba yatandikira ku kyebiri si kibi kirungi abantu bakirina naye biri taito esika abantu timing wawo olangidde dirolanze obaze embeera bintu bingi ate gundi wano wetujja wano waliwo omuwala ate nga twali tumanyi mukwano gwo tumanyi ayagaliza abayimbi Kapa Cat nava n'amulumba bubi nnyo aba anoonya tokability era kino kye tuli mu kukola okumwogerako tegeera lwakuba mu bubi ebyo binuza asinga ozanya emizannyo egyo tegeera ndimanyi emizannyo egyo naye waliwo ebiseera ebisinga woogizannya nogenda ne weekuba mu mutima nogenda naye kati kino nayogedde kyaki tegeera kati naye with time agenda kwejjusa lwaki yayogedde kyayogedde naye teyagamba tajja kwejjusa obulamu bwe era nerinya Sisaaga ayagala ddi mujjako alyetuume ajja kwejjusa with time ayinza okuba right now tannaba naye agenda kwejjusa ng'olowooza Martha ali mu liigi ya Kapa Cat Martha liigi ennene ku Kapa Cat nene zikati nayimba ne Kapa Cat akayimba era manyi Kapa Cat amanyi ge kyasobola ategeera so Kapa Cat tasobola Martha Mukisa muleke amwesonyiwe ayimba ebintu bye Kapa Cat ebyo ebintu bye byayimbayimba yegattegatte bambi tegeera oba tonnatuuka na kufuna buvumu busobola okuyitayo abantu ne bajja ate oyinza okwekanga emyaka gyonna egigenda okubeerawo mu industry eno nga omukyalo oyo nja muyita namukyalo oyo kuba oyo jjajja waffe Kapa Cat mukulu waffe so ayinza obutakola ku show
obulamu mu industry eno ayinza obutayita ku bantu kebe bayita ku pitise wa mitanda Kapa Cat olowooza asubira ayina emyaka emeka Kapa Cat abo bakulu baffe Kapa Cat ayinza okuba kati ali myaka gy'aba Bobi Wine Kapa Cat mwali tegeera abakulu baffe muwa ekitiibwa munnange omukyalo oyo lwakuba alina ebintu bye yakolamuko njabbi bannyonnyola mu maaso awo nera wabibogera ngenda kujjambeko ebintu byekunnyonnyola omanyi ensirikira ebyama bingi otegeera naye bw'anaayogera naye ndaba nga bambye aba waffe oyo jjajja waffe mukwano gwaffe maama waffe nga asukkulumye we yandikomye nja kujjambeko bye mbannyonnyola obusungu gyabujja omanyi obusungu gyabujja then alina buntu bwebali bagamba nti lunayimba bikyayimba bikina gwe nakuteeka nagamba ebyo byakudodooma kulekana bulekani naye mu kudodooma omwe nfunyeemu kasente dodooma nendya nenyambala nenyuma nempunya bulungi tegeera mulimu abatadodooma nga naye simero yaabwe si nnungi asigambye Kapa Cat ngambye mulimu bubaka ki bwowa abana abayimbi abatabavaayo olwaleero tulaba nti mwegasse olina association gyolimu yonna ndi mweno emini federation asaba okubeera mu federation olina okubanga mbadde sinneesigayo association gye nali ngenda okwesiga mwagano olonda yali wuma we baali balondera gravity mu bulamu omuntu okubeera mu federation olina okuba ng'olina association mbadde sikimanyi naye ngenda funa gye neegattamu nja zitunulatunulamu naye ng'olwedde weegasse dda ku federation nze mwendi mu federation kuba eno yo federation ya buli omu kibanga olaba omufufa federation not so mulimu teams ez'enjawulo vida bikoze bitya KCC bikoze bitya naye mulimu n'abantu kinnoomu era balina bwo association mulimu bakinnoomu abeeramu omwo ng'anoonya bamusayininga ng'azannya eddiba oba azannya mu first division naye ng'ayagala kujoyininga gundi ng'azannya alinda tiimu enaamusayininga tiimu entuufu naye mwe mwabuuse ne mugenda ddala mu fufa nga temunaba no obeeramu era yenna omuzannyi w'omupiira ng'olina ekirooto ekizannya omupiira e Uganda obeera olina tiimu gy'oyagala okugendamu otegeera naye ng'osooka n'otunda yo erina bigendererwa ki tegeera kati kyekyo nkyazannya mupiira ninda naye tiimu ensayininga oba Vipers oba Wakiso ne batugambye akasente akali wano kemugenda ofuna byasente sibimanyiiko tonapirekera sibimanyiiko simanyi sente ziriwo naye weziba weziri of course nja zizaniriza kuba nzijala sente nina ebizibu bingi nnyo yenyumba ndi mu kuzimba mpolampola ndi ku finishing omanyi okwatako mpolampola finishing ate ya bbeeyi bikuba tegeera oba kapaati kamubweka naye kakuba sawuza sementi 10 so ndi mukola mpolampola so eri tugenda vayo tudde eno nsobola n'ogitunda nga ngimaze bwe mba njagala otegeera so ogitunda ate nenfuna sente nnyingi kituufu otegeera naye of course njagalawo nnyo kuba ku mazzi of course teri atayagala kusula ku mazzi so sijja gitunda nja kuvaayo nzire wano eri ngipangise okay tweyanzira nnyo gula nange neyanziza okumpa omukisa ogwo yamaani